Yes mukasi akantu olekede kyalweshewo olwaleero tugenda kwolekera programu enganzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ngekutuusibwako n'abakyala b'omukwano opushifa nakawombe njagala wekanye bannanga abalungi abatulaba leero nzize siri musanyufu mitawaana myerere Shifa mbadde mwana mulungi ennaku zino nakoowa obuvuyo nakoowa entalo nakoowa trouble ate kano kenzize si birungi mitawaana ntalo bivumo bigambo bisongovu nga bivamu eri omwami ono gwe mbaleetedde ne mukubira ne mugasebo nsaba kwogera nange twogeremu ebyokunkubira amasimu onvume ontiise ansuubizza amalogo mbusimanya nja kummeza simanya biki ne mugamba nze bannangira dde okummeza emisooli mu kyenyi bannangira dda kino nakiri omanyize olumu mba njagala okusinga okubanga siri naawe ebintu biŋŋambe mu feesi yange ebyo byokunstressinga okunkubira amasimu okunnangira okuntiisatiisa nja kukola kino neŋŋamba kansituke nejjire oba wakinkola akinkolera leero nga mulaba omusajja ntabukidde omusajja akuba essimu n'agikuba ku makya lanchi lwaggulo essimu yasinza ogimalako omuliro n'ogifuula bize era abankubira buli omu kubanga muwulira essimu eri bize ne munkubira nga temunfuna mwami ono yagifuula bize kati leero nsitusambuulire anjagazaaki bannange ne muwulirako ku messages ngenda zibateerayokka abantu omusajja ayogera kyatanvumye nga tekiriiyo wadde era bisinga muzze mu binvuma nabimanyiira naye ate ebyono byasuseemukko bipya ne ŋŋamba omusajja omuntu omukulu ow'ekitiibwa twamukola ki ne mukubira ne nfuna ennamba ng'era gye yankubirako yennyini nenziramu ne ngikubako akuba amasimu otakwata namussa mu blacklist nafuna ennamba endala buli budde afuna ennamba endala ne ŋŋamba ate ono kiki omanyi njagala nnyo okumakinga peace with people wekiba kisoboka but kyensinga okwebaliza Katonda nti bwe nzize nga mugamba tusisinkane obiŋŋambe mu feesi yange nga ndi ne ttiimu yange n'abantu bange akkiriza alina obulumi bwe obumutawaanya naye nga ŋŋenda omubawa ekirungi leero akkiriza twogere ate nze ebyange nga mbyagala ku kamera saagala off camera kansoke mbajjukize nti Hypex Studios bali Busaabala Road najja nankumbi ni Jacobins Motel namba zaabwe ziri ku screen beekwate bakuba bulungi ebifaananyi ate bakwata vidiyo z'emikolo gyonna gye weetaaze nti mikolo babikolako sebo nakukola ki ensonga esooka ate bwe nkulaba wano olinga omusajja ow'emirembe nagamba ono omuntu anvumira mu comment section kamunoonyeeko nenkubuuza nakukola ki kiki okuva lewakyala ewange nosinkana mukyala wange wandeetera ekizibu ekinene ku mutima mukyala we yaani mukyala wange abadde Jessica. You look so good. Thank you so much. Oli otya? Ebirungi sira ntabu. Ng'onkubira essimu. Yenga n'ensonga zange mukwano. Wanje? Yeah. Nze uno nze nawe. Njagala mwami Faruku oyo. Wanje Jessica? Of course. Jessica and Faruku must shine before the end of this year. Why? Before the end of this year. New cup of the year. Echichi? You have to shine. Wabiraba abantu nga babagase ensi yonna. Bannange era ali eyo nga yeepikira omwami wange. Amwesonyiwe. Customers ofuna Madam Shifa, everything is done. No kwata abali nga banmwepikira bannaye Jessica and Faruku must shine before the end of this year. Emwechaye abali Jessica ennaku zino ne bw'obaako ky'omugamba kyonna yafuuka ekizibu ekyenjawulo era n'okwawula obuliri twabukola ki era nga ye alaga nti afunye kiraasi eyiye afunye omuntu owe gw'ayinza okudiringa naye mu bulamu bwe obweki obwensi nenoonya kkoza nga yeggwe singa kale watandika oyogera otyo nga tonnamba na kuntiisatiisa kundoga lwaki mubeerawo ku kyawaganya maka g'abantu kiki embeera eyo bameka bwe waakalaba be tukyawaganya ozze mu maka gange onsanze n'omukyala ate omulireetinga ewalala Jessica we twamusanga ye yannoonya ekyo simanyi oba wakiraba okusinziira ku vidiyo gye twakola vidiyo eraga nti Jessica yankubira essimu era vidiyo eraga weebale nnyo Shifa okujja kaakati obuzibu bwange buliwa kuwuliriza Jessica kubeera muntu ayagala buli muntu lwaki era tobuuza Jessica nti lwaki wakubira omukyalo oyo n'omugamba okujja n'ekirala lindako yaŋŋamba yetwamusanga waabo waka
waliwo mami we waliwo baani kati ate go ngamba ekyo siyinza kikakasa gomanyi ekyo beewaabwe bamanyi nze ate ebyo sijja bimanya kuba sijja nnoonyereza naye ebintu ebimu tebiba byagamba Shifa biba byakutuula na muntu wo omugambe ne mwetereeza kati nze nsangiddwa nga mwagala kaakati ate gozze ng'asenda n'omusenda n'omutwala gy'omutwala mpulira buli kadde lwe mugambako mugole jangu twogere awoza Faruku oyo yaani oyo ne bane Faruku tufunye ebizibu naye kati nze noonya obuzibu bwange n'omusango gwange abandaba leero mumbuulire munsalira nnyo omusango naye omusango gwange guliwa mwaliko mwabiraba Jessica nga ngamba ye kennyini yalaba Faruku n'abantu ba comment section nga muforcinga couple nembuuza Jessica sebo video wagyetegereza bulungi okuva yatandikira ku YouTube kubanga YouTube channel yange yeriko weewunyisa omwagalwawo wagenda bulungi kwewunyisa omwagalwawo n'olaba bulungi naye omukyala yeekyanga kati maama gwa musenda n'omutwale wa Faruku nze mbadde sikimanyi nti ali ne Faruku kubanga Faruku yakoma agambye internet yebasalirewo kaakati n'omukyala nakkiriza ekyo ina kibuuza mukyala osima mukyala w'omutya mukubireko essimu oyogere naye omubuuze nti bannange naye abantu mubulwa emisango gye munsalako kati nawe wabeddeawo n'onfunako ssebo omusango era nabadde ndaba nga ggwe gwennyina okufuna omukazi y'omutya onnyinyonnyola ensonga ekuleeta okutwala mukyala wange naye mu vidiyo towandaba nga ngamba Jessica nti nga twalabanga ggwe alina omusajja Jessica n'agamba abadde waali naye okusinziira comment section bagamba omusajja tansaana omusajja mukulu kunze nesaana ne Faruku ebigambo tebyali byange mukulu leko naye Jessica oba oli awo naate nyina omwami Jessica bwe bakutaginga ennyo sooka oveeyo mukwano bwe bantaginga ennyo mu vidiyo ne ŋŋamba kankukebereko naye ate ŋŋenda okukeberako nga ndaba olina omwami nga ndaba olina omwami nga ndaba oli mu love already nensooka nzijjayo essuubi nenga omuntu gwe badde bataginga mu Faruku already alina omuntu we okyogerako ki muntu wange oyo engeri nafunye omuntu anfaanaganya kuba babadde bagamba oli tansaana bikimu babadde babyogera of course babadde babyogera ngera bwe bavuma Faruku Sylvia mutamusaana kasafunye muvubuka muno egule navu maybe tuli mulenzi ye muli adikyeka mukulu nnyo kunze oli already gwe badde olina abadde mukulu nnyo ku yes badde bamugamba omusajja mukulu olina kitaawo mbono goli ne maybe ne Faruku we are the same range ate Faruku mwana muto is around 20 what ali mu abiri omu we shall be much mabali mu abiri it is okay because even me I'm still young tujja kola okwana malaya tafuuka mukyalawo ne Jessica ayinza okuba abadde tanjagala nkozi gwe mwami ani Richard Suubi era ddala Suubi ate nange nze Hope tekitegeeza Suubi weewaawo mu luzungu lye Hope ate gwe Suubi kaakati lwaki oddira n'emuseekewo n'omuvumanga yayinza okuba nga ewange abaddewo nga malaaya kakati abaddewo nga malaaya nekyaki njagala okukubuuza mu nsonga lwaki nakunoonyezza wabadde onnangira n'onsuubiza okundoga ebyokundoga wabitandikako oba bibadde tebinna process tenagenda mu maaso process ebadde esuubirwa okugenda mu maaso naye olw'embeera tozze nabadde njagala nnyo ndabaani oyo nze omukyala nja kuloga mukyala oyo era gwoba ologa ye mutuufu okuloga naye bwe kinaba kati nze kiba seetaagisa kati oba ondogera ki annadde neebuuza ani yamusenda omukyala ono n'atuuka okufuuka ekizibu nedda singa olaba vidiyo eyo mu Bulamba gye yatandikira ne gyekoma ojja nakunneebaza oŋŋambe kankugulireyo enkoko ogirye sirina buzibu toddamu n'ebyo ebyokuntiisatiisa nga bwojja okundoga eddagala eryo tosobola abadde agenda okukola nze simanya limeze biki simanya linkole biki terisobola kyuka ne lirogo oli okukwagala laavu yammwe neddamu nga bwe yali ondogera bwereere lwaki siroga ggwe sibiriimu ebintu byammwe ensonga nze okulina na Jessica just like any other person bwanakkubira n'omuwuliriza omanyi nze kati oba tutuuka ne tukula omuntu waba akuteekako ezo threat nja kukola nzija negamu naye kikole like bwe kiba kyekikusanyusa olugero n'olugwe
nego okuva bwe nava wa Jessica nga mpise kitutte ebbanga tuli ku ekyo oli ku ekyo onneekwasa ng'obiba mune olina ebyo ebyakulemerera ng'omuntu n'omuntu tekiri kunze ekyo yandikunnyonnyodde n'akikakasa nti nze siina we mbijjiramu wadde n'akatono nkola mirimu gyange just nti ndi polite and humble omuntu yenna mpuliriza abantu ab'enjawulo era ekyo kirungi naye munnange nafuna okunyigirizibwa nga Ssemaka wamuwasa like muli bafumbo ndi mufumbo naye ate nga Ssemaka ate wagambye togendanga waabwe anti sigendanga waabwe naye mu mbeera yonna kati gwokyeteekako nze mbadde mukuuma nze mbadde mukuuma ate era yongera omukuuma bwanaaba nga ate atandise okufuuka ensonga endala yongera omukuuma tekiriiko buzibu waliwo abadde aggaanye ate kaakati ennaku zino bw'aba nga aloota Faluuku nze nkikola ntya yabikugambako face ku face era abiŋŋamba for all and all Faluuku ogamba omuntu ebintu saakyagala yemu naye buli lwoba nga olina ekintu kyoyagala okifiirira nange okugamba okukuloga yali nsonga kati nkozi ogambye okyandoze oba busazzaamu ekyokuloga ekyo budde bwonna okisobola okugaa nti okisazizzaamu ate ne kidda naye mukyala wange njagala akakase nti anjagala oba takyanjagala oyagala ye mukyala wakakase yakakase kati ate nze nsobedde kati lwaki tokibuuza ye yogera ne mukyalawo mumaliriza ensonga nze sinze buzibu nze mpulira n'okwogera naye n'okumulaba kizibu kyange kyamaanyi nnyo naye ng'okyamwagala amazima simanyi wabula ekikulu kiri nti okwogera kwe kyayogera kyentandikirako annaye naye kansoke nkubire ku Jessica nganze kubanga mugambye munnaaye sootinga ebintu byo bali mu kundogera bwereere yeggwe muntu omutuufu ow'okuloga nze omanyi ebintu mbyangu ya Jessica gyebaleko nkale madamu Shona gyebaleko bane oli bulungi ni bulungi mukwano ogamba otya eyo bigenda bitya byonna biri fine mpoziko ggwe bannaaye si byangu okuva etwakola interview omwami Ssuubi oba Ssuubi omwami wo Richard Ssuubi bannange yafuuka ekizibu ankubira amasimu musima agenda kundoga simanya alina amayembe agakola gatya simanya bigenda kwogerera mu matu gange simanya nja kubula lumu simanya nsindikire simanya ebinneerabiza erinziza eka bannange yatuweereza ebintu bingi ku ssimu neŋŋamba kansituke nzija biŋŋambe ku feesi naye bwe ntuuse waali mukkakkamu muwombeefu neŋŋamba kati abadde afa akyanjagaza ki ne tumwenoonyeza bitugambe kiki buzibu ki Jessica kubanga wanneenoonyeza gwe kennyini n'ogamba oyagala Faluuku Faluuku bye yakuddamu obijjukira bulungi oyo bannaye asooka nneesonyiwemu bannaye noonya kiddako omwami Faluuku asobola okundabirira nalabye nga alina capability ate oyo ebimu byabadde tatuukiriza ate asooka nneesonyiwemu nga yafuna right alina capability atya nga buli kimu mbadde nkikuwa bannaye ebintu ebimu tulinde social media abasho in-laws batusalirewo mukitegeera ekintu ekyo nkwagala bakusalirewo kuki yes bansalirewo wawe nina okulaga kubanga noyagadde mukulu ebizibu bye twakoowa nabigambako nti tukooye entalo n'okutuleetera ebizibu bannange omusajja munaamufuula nti oba ye ayiriko ekisiraani ate nga si bwali amwesimbamu biba bizibu
kati ono ate naye gye yafubutusenza ajja ŋŋambe simanya ngenda kukola kino simanya nze ate ojja kundaba simanya ate otabula amaka g'abantu agange watabudde mafu madamu shifo yakutiisatiisa talina kyali okitegeera noonya musajja anaabeerera mbadde nkuwa buli kimu kiki kyewasinziriddeko okunkyawa okutuusa ku sseeryo madamu shifo omusajja oyo asooka agira kakkanyemu male kunoonya kyekidda kuleka intaneti etusalirewo abadde nnamukulu gye ndi katonda byenga ndi mukulu njagala wa myaka gyange era naye Faruku yonna gy'oli wamale ka intaneti etusalirewo webanga naye Jessica n'omusajja nga ndaba mukkakkamu akwagala sajja njagala naye munnaye buli kimu kibeerako n'ekiseera kyaki kati era obukakkamu tebikola gundi gwe tugenda n'alina ssente Faruku yeenyoola oyo mpale ezinywa Faruku talina ssente ezo z'olumiriza takyogera nko mbw alina ssente omukwano oguli buli kimu kisooka tujja kukola noonya wa myaka gyange anti ogambye mbu simanya Faruku alina ssente ono mpale enywera miguwa Faruku ssente ze ziriwa musajja wattu yeeyiya bweyi ekibi kisingana olwokuba mwawulira nti Faruku yazimba kasita mwawulira ako kasita oyo talina waali ate ono alina waali okitegeera enjawulo ebeerawo emu esinga zero naye gy'ova wandimukutte bulungi ffe Faruku oba omwagaddeko kyennya ekyo ky'ogamba nti ye tomuyise bw'otyo ng'ono oli mwogerera bw'otyo Faruku wa kikula kyange tujja kuba twetegeera kati takutegeera ayinza obutantegeera ayinza ogamba naye n'omuntu gwe nnafuna biki okitegeera nabeeranga kujanjira kubanga ayinza otuuka neyeekyusa kuba naye gye sitali wa kikula kye naye oli tufaanagana so tujja kuba tukwatagana leka intaneti etusalirewo byonna maanyi ga bashosho in-laws Jessica and Faruku you must share bwotyo bwonvuddemu bebi okuvadde oba ne bebi wo okuvadde gumiikiriza tulya tetunywa Faruku oyagala mmukuula saagala mukula omusajja owange mwagala byaddala tubadde tulya nga tunywa kuwa buli kimu kuleetera akamamba naye kiki ennyo obadde omugulira n'emmamba badde muleetera akamamba bambi musajja wattu kakati agamba atya nti ate akyaye agende wa Faruku emmamba yange takwagala omuntu wabeerawo ng'afunye amusingako aba awulira afa ng'asingako kigenda nakutwala mu kyalo tulime nze kiri eri wogambye nti obadde omugulira akamamba kikulu nnyo emmamba tegulika Faruku ajja kugula nkoko ajja kugula naye nga nze naawe njagala nkubuulire nkwagala ebyaddala era gwe kuggwe kwenfiira kwotava ku era siva ku ggwe sigenda kuvaako kati ogenda kikola otya emmamba yo yonna gye yalya Jessica nja kukuloga ngenda kukuloga Jessica omanyi bwotyo nange byobadde oŋŋamba ye njagala mbuulire omukyalo nze logo ono nze sirina buzibu yoyo omutuufu ow'okuloga wadde Faruku tanaba kiŋŋamba era n'akinjatulira nti kinaye mpulira obusobozi abuyina obusinga ku oyo okitegeera abayo sooka tuyoolemu amazzi tube nga abakakasikamu bwe tuti onjira amazzi nze nga kyamunaye ate ne kaliko wagamba nti enkula yammwe wagamba omwagala nnyo kubanga wali tolabangako muntu ng'enkula eri exactly the same tufaanaganya enkula so kati ekyakuleetera abadde amanyi okujjukiza enkulayo nalinga nsaaga mukwano nalinga nsaaga omukazi wali ofunye wakusaagirako mubaamu byetusaaga byotasaaga kati ngaekyo kakati walina muyita beautiful nalulungiwo buli kimu lwaki wali omusosaagira ku bintu kakati mukwano nkwagala nnyo sikyaddamu bye kuvuma
mukwano ngenda kugulira buli kimu Emmamba. Mama social media inozi mutusalirewo. bannanga akamamba kange Bakusalirewo kuki? Faluku ba musendere mu Anti mastisha nabo kati bagenda tya ke balabye nti oliko omusajja akayanira. yakakane. Tokate Jessica nabigamba nti fe twawo mukwano nkwagala Jessica nkwagala ng'omuntu byonna ebibaddewo ngenda kwetereza bannange tonvaamu naye kati ogenda kukola otya naye nze lwaki onkaabya amaziga naye Jessica otegedde omutuufu ow'okuloga nja kuloga Jessica ye omutuufu ngenda kukuloga Jessica tondekaawo kati lwaki bulijjo ntabukira lwaki ebyo ebigambo tewabyogera na mukazi wo anti kakati lwaki obadde nga suubide whatever Richard. Nesonyiwa size muganda w'abakazi ojafunayo mukazi asinga ku munzi okitegeera ekintu ekyo. bannange My life naye enyumirwa obulamu. kugwe kwenfiira mukwano sigenda kuleka Jessica alina akagambo kayogedde mbu gwe suubi whatever n'erinnya lyo takyalijjukira bannange namusangulamu mu mutwe x. bannange teeka kumpita x bannange I love you so much kugwe kwenfiira oli mukulu kyekira luli wayita omulaba nti mukulu was blind. so wali blind by that time she was blind kati olaba naye Jessica bwe walaba Faluku wasanyuka nnyo n'olaba nti olinayo omuntu akufaanana kyakusanyula I became happy okusinkana omuntu afaanana atagenda kunjajinga lwakikula kyangu yali ateranga n'okungamba ye njafunayo abakazi abatalinga gwe okitegeera kati buli budde wamma n'abeera buli budde n'abeera wamma nga akuthreateninga sikyabiddamu buli budde yali akutiisatiisa Jessica sikyabiddamu abansingako munnaye ye talinga ffe kati nze nfunye omuntu alinga nze bannange sikyabiddamu Jessica ng'akitwala nti akuyamba buyambi kunangira emmambo yaba musadde akyolwabagula enkoko tugambe tuti bannange obumambo ogwebbiri bwe yagulanga bannange ngenda buli kimu ngenda kikuwa n'enkoko nja gigula omumamba yayetanga gwebbiri mu kaveera tyazo ne Jessica Faluku temunnaba kwagalana bw'anaakuyiwa nze nkiwulire muli munda bw'ona ayagala okuddira mwami Suubi binaaba bitya nkiwulire muli munda omwami yasiimye dda osazeewo leka batusalirewo madamu Jessica osazeewo bebi wange okunjibwa mwami Suubi gwe wali tolaba komenti z'abantu nga bagasa ebifaananyi bya Sylvia mbadde sitera nnyo nga ebifaananyi bya Jessica ne simu yange namba emu yagibba n'agitwala nga siina wendabira mbeera yonna Jessica n'obubbi oli mubbi tekajikira mu ngatto nga gabuguma wedda gwe akaaba empewo gabuguma nti neeseza nina nnyonnyogero gabuguma nesesa nina nnyonyogera akayimba ako kawulira naho male kunabataka eringenze munga ogambye otya ggwe labayo tutambulemu titutambule mpola abagalimu omusenyu sokwayo mumaaso tizoke nga siina wendabira mbeera yonna nesalawo okubitwala bwentyo omukazi mubbi si mubbi naye yagikweka asobole okunnemesa okumanya ebigenda maaso mu nsi naye bebi wange lwaki onvaamu bwotyo emamba yange ogyerabidde n'engatto yange gye nagulira kati komyawo ebyange nkwesonyiwe emmamba akomyewo ebyange mwesonyiwe buli kyenakuwa kikomyewo emmamba yange
Bannange. Tonkaabe amaziga ate nja kukuloga. Bane ono omusajja ekigambo kuloga. Nja kukuloga Jessica. Kitegeeza nze siddamu kutya biwanga. Toddamu. Oyo yennyini gwe ngenda okuloga. Tolina ky'oŋŋamba. Waggulu w'omumanyi wabeerawo omumanyi asinga. Kugambye olina okukomawo mu maka gange. Lwaki obadde tomukubiranga ssimu bulijjo kwogera naye? Lwaki Ate mugambe nange tewakumuyola bigere nga buli w'alinnya. Waba yeepika kundoga ate nze ndi muzibu nnyo. Ne Jessica wandyogedde n'omusajja ono tewandyepise bukyali. Wandiyogedde ng'akyalimu akakwagala ne mukkaanya. Nze genda gandabayo omusajja omwavu bannaaye. Nga bw'oyo yennyama aleeta kaabuuyi naye Ati Jessica naffe tutidde olinza otulangira obwo obwavu bw'oyogerako kubanga naffe tuli baavu ewa Faluuku. Tetuli bagagga bwe buzibu obwo. Kikunkyayo nnyo okutuusa ku sseetyo Jessica. Gwe kyolina okumanya madamu Shifo omukwano ogutaliimu ssente. Faluuku talina ssente. Ng'ate emmamba yange obadde ogirya. Komyawo emmamba yange. Bwe walabyeko ye mwana Faluuku talina ssente. Tuwa we twateekako mbu mugagga. Jessica nokakuwanga kyakulabirako omukwano ogutaliimu ssente gubanga nnimiro etaliimu bimuliro kitegeera ekintu ekyo. Omusajja tasobola nakulekawo mutwalo oba mitwalo ebiri kameezi oba musajja kyoli. Kati kiriwo ekyakulaga nti Faluuku ye alina ssente. Abiri tagiina ate omukwano we guli. Nze mbadde sirina mukwano. Faluuku alaga nti musajja mukozi ajja asobola okunkolerera. Nange nja kukolerera. Wali walinda ki? Linda kati ngenda kwetereeza. Ku myaka emeka? Ku myaka 52. Olinawo emeka kati? Nina 55. Nsonyiwoseka. Ajja kwetereeza ku myaka 52 kati alina 55 bannange. Ebirungi biri mu maaso. Ngenda kumuteekerateekera. Ebirungi biri mu maaso? Abino nayo gye yabiteeka. Bannange. Leka kunvaamu. Leka kugenda wa Faluuku. Nzaasinga. Era ngenda kugulira emmotoka, ngenda kugulira ekibanja, ngenda kugulira buli kimu. Faluuku. Ngenda mugulira buli kimu abeere. Yabisuubiza ddala bituukirira kati agenda omusajja ali adwakinga alina ebirooto. Kitegeera. Talina kyali. Beera n'essuubi nti ngenda kutuusa ku buwanguzi. Naye omukazi ndabanga amaliridde yakukyawa. Era neesonyiwa ndabe bulazi. Naye kyendabye ku mwami wo ono ndowooza bwe yayagala okumumiitinga naye ambuulira ensonga ze yayitira mu kuntiisatiisa ndowooza n'alowooza kijja mwanguyiza ensonga ze. Naye osobola onyumiza n'omuntu byabadde onsiriwaza mugole? Onyumiza omuntu ebintu byabadde anvuma ne byabadde antiisatiisa ku ssimu omuntu ayinza okugamba olimba. Bulijjo abantu boogera talina kyali madamu Shifo totya nnyo. He's nothing. Naye tukutidde enangira gy'omulangiddemu onaatuuka ku ffe otulangiraho olaba olangira tunaakusobola Jessica enangira gy'olangira omusajja olaba gw'obadde naye gw'oludde naye Jessica tuli baavu era Faluuku yakyogera ayokya bunyama ku kkubo ne sausage. Tolowooza mbu alina akeedi. Wamma ssebo okola mulimu ki? Nsala ssubi. Toseeka ogwo mulimu. Ngenda kusala essubi nkole ssente. Gwe essubi baliteeka batya? Balizimba ku ki? Libikka nsuku z'abantu nammwanyi. That is a job. Munnange Jessica toseeka okusala essubi osa job as long as tatudde waka. Ekyo ekintu okubanga osala essubi eri bannaye nalyo dduweza obikka ensuku olunaku ssebo wiiki obikka ensuku bimeka? Sobola okubikka olusuku lumu nenkwatayoko ne ku nsonzi byonna nentetenkanya okulaba nga mugole abaawo. Ensonzi ozijjawa? Era mu mugga mwesala essubi.
gwe ekyate kirungi bw'ogenda osala essubi w'osaze essubi lino ate by chance osobola olengera ensonzi nayo n'ogikwata nako okuli ensonzi mwaka ku mwaka mbadde nkwagadde ati zenva zendeeta naye n'ebirala ngenda kukola mpola ngenda bwengulayo akamamba nensala akasubi nenfuna sente mugole ngenda kutuusaako buli kimu mu myaka 52 kati olinako nze nakowa ebisuubizo bye bitatuukire naye Jessica munaaye ogenda kufiirwa omusajja ono nze mmanyi w'obeeredde nga gw'oyina waliwo ensonga lwaki gwe walonda essuubi libe ettono eri Faruuku ekisooka ali sensitive zino entalo bw'aziraba naffe banne tetugenda sobola zirwana I myself sigenda zisobola tukooya abantu abaliko enkaayana wandyogedde n'omusajjawo alina omulimu ali promising ku myaka 52 agenda tutandika alinako 51 ate already wana neeyanjulidde alina omulimu asala ssubi so nze musonyi ebyabadde antiisatiisa bwe mutuuseeko nenyumya naye nso kitegeera so kati asooka mpemu space nerowooze n'abashosho inlaws batusalirewo gwe ssuubiro likyali ku Faruuku gw'oyagala kati kambuzeemu oyo gwendaba ku gundi ku statasi yo ku TikTok gopositinga yebbaawo He was recently. But now he's my ex. She was. naye ojja kwagala omuddira nze abadde ŋŋamba abadde ku ssimu simanya mbwa nti yalaba ab'e Kampala twajjirwa ab'e Kampala simanya okuva simanya oli amwagalako kuba w'e Kampala sibitegeera lwaki eky'e Kampala kyekifuuka issue bwe wamugamba nti oyagala kugenda Kampala naye lwaki akikulembezanya n'abasajja b'omukyalo nabo n'osiibanga ku nkumbi bannaye naye so zitekuwoomera mugole nakusanga onyirira saakulaba ng'omuntu asiiba ku nkumbi okunyirira kitiibwa kya Mukama n'oba obadde osiiba ku nkumbi era osobola okunyirira n'ogivaako n'oweerongoosaako kitegeera kitegeerekeka asooka mpemu space male kwerowooza basocial media inlaws batusalirewo bo bandi ba social media inlaws boosaba era bo tebalina buzibu bajja kukusalirawo naye ndabanga abayinza obutakusiima soogera nti nkumalemu amaanyi naye bagenda kutya entalo bakoowa Faruuku waabwe okuba mwezi entalo ezitaggwa madamu Shifa katulinde naye kitaliwo nkozi olwedde enkozi bakuwaga n'olabanga buli komenti ejja Faruuku yaliko katulinde nze mayini n'essuubi kijja kuyitamu awe nkisuubira katulinde midiya etusalirewo kati Faruuku tugeze nyina akatale ke kakenkubuuza kati tugeze sinza akireese mbu kyenjagala kibe naye in case bwe batuuka nga bagamba nedda Jessica tetumusobola onaddira mwami Ssuubi n'omwetondera anakunkwatanga kyatika kyegyo lina kingi ate sagala muntu akambuwalira sagala muntu ambogoya so olina okubeera omuwulize gyendi si mububi abaka tulina ogatambuza nga tuteeseganya nange ndi mwetegefu okukola buli kyoŋŋamba ayina engeri gyatamamu banaye yagala omuntu omukkakkamu anasobola okumpuliriza nange nemuwuliriza at some certain issues ezeetaaga oba nga saidi yo nga nkuwuliriza aba saidi yange anyway nga tusobola otuusa ku nzikiriziganya omuliro guzikiza muliro sidda gye nava toddire mwami Ssuubi omwetondere omugambe ensonyiwa ebyaliwo kati njagala tuddemu laavu yaffe sisobola kudda mabega sidda gye nava Jessica never say never
oyagala kuneerabira madamu, oyagala kuneerabira mugole Jessica? Yakwerabira ddala n'akwerabira emeka. Sobola kudda gye nnava naye nze nina essuubi everything will be. Naye mugambe omusango teguli ku nze. Akwesonyiwa kulaba bulayi ebintu bye byali bya babiri. Akitegeera. Omusango teguli ku nze nontini. Tujja byemalira babiri. Alogendoge. Musisinkane mwogere nga mmwe mwesolovingira ensonga nze ave ku ssimu yange. Kubanga alabika ati yatuuka n'okuŋŋamba mbu simanyi nakutwala e Kampala. Nakyo kimugambe nti okuva bwe nakumiitinga ebyo ebya interview siddanga okuva lwe wampita ne nkusinkana. Kimugambe nti siddanga mu kulaba. Abadde aŋŋamba simanyi watwala Jessica e Kampala. Era maama olw'okuba mmwe muli b'e Kampala omuntu tabeeko nakake simanyi buli kalungi kaba b'e Kampala. Nedda mukwano akuviireko dda nti bube babiri biba bya babiri. Twera babiri era tujja kimaliza babiri akuviireko dda tontwalanko Kampala. Simutwalanko Kampala ssebo okiwulidde? The vista is here. Tulabirawa omugenyi. Wow. Nice to meet you. Nice meeting you. Nabadde manyi osaaga. Manayenga yewuyo. Otusazeeko. Mazima. Bana etsookeko tukuggyeko. Naye omanyi wenzikirira wano. Bwe ma mukakono nzikirira ntunudde eti. Kamukwateko. Jessica, kuva gy'ovudde ng'oli mu kakondo kano. Nonyi twazimanyira. Nze mune wano nzikiririra mu livansi. Ndaba nno Jasi kati gojja okambala okkirire tulabe. Bw'oti ompola mpola. Then nodde eno bw'oti. Slowly, aha. Buli wempita wano nga ndi mu kakondo bwentyo bwe nzikirira. Kubanga bw'otunula eno labayo ebigere oba bw'oti. Tulabira ku kitwa. Bannange wasituse bya ddala nojja ng'oli smarti. Kiki? Thank you. Oh my God, the express is so nice. Thank you. Yeah. You're welcome. Thank you. Bane Jessica atuuse. Hey, kansoke nkuteekeko ne kano wano. Okay. Like this. Yes. Oli mugenyi waffe ate nawe omugenyi wo waali. Oh my God, it's so something pressure. Pressure, okay. I want to meet him. You want to meet him? Yeah. Keso jide ddala nayo. Exactly. Omwami yangamba he hates long distance relationship, so I'm here for him. Okay. Yeah. Olimba. Tulimba. Jessica bye. Kale mutwala wama musule bulungi naye akwesonyiwe. Kale bambi. Tujja byemalira. Mwe babiri naye kale. Bannaayi ssebo. Obiwulidde nze obadde onvunaanira bwereere ate ne ŋŋamba ki ekitaliiwo. Onnanga bwemagi. Kati munnaayi nze bye byange. Nzigyako omumwa, nzigyako simu yange jjo gireke. Sirina buzibu n'abantu. Siba nattabba okuggyako omuntu nga yantaddeko n'obeerako bannange. Naye nange munnange madamu Shifa nsonyiwa ebyo byonna bibaddewo mu mbeera yonna gye bibaddewo olw'okuba nti omukyala mbadde simanyi ndowooza ze mbadde simanyi byayagala mbadde simanyi byakola ki nga nnyina okuteekawo obusungu n'embeera yonna nga bwebaddewo kubanga ng'omukyala mbadde nkyakola ki nkyamwagala naye munnange olw'embeera eyo nenfuna obusungu obungi ennyo nga bw'omanyi omuntu gw'oba okola ki gw'oba oyagala. Embeera yonna ebaddewo ey'okutiisatiisa okukuloga nze sirina busobozi bwonna bwe nnyinza kugamba nti ngenda kubukozesa musobole okukola ki okukola ekikyamu kuba sirina busobozi. Nze omusajja yeetemera essubi n'otema enjole z'essubi 10 ne bakuwa emitwalo 2 kale ssente ze nnyinza okufuna okusobola okuloga omuntu basizikola ki naye mbadde kyenjagala mbadde njagala gye ndaba nfuna attention. Wali oyagala attention yange? Ndabe kyeki kwani ku ki kyekigenda mu maaso naye nze sikulinaako buzibu wabula ekituufu kiri nti nkitegedde nti omukyala nga ye
takyanjagala ng'omuntu era yaliko obuzibu siina busobozi busobola kukuloga. Nagezaako bikugamba ku simu nti nneeze yogera n'omuntu wo siina buzibu wagaana. Amazima gali nti nali neegomba attention n'okumanya ki naye ntegedde amazima gye gali omukyala yanvaamu dda bwobwe era ye bwe nnyina okutunuulira n'okumanya ki kyakola ki kyalowooza mu ndowooza ze. Siina busobozi busobola kuloga muntu. Okakasa nze waŋŋamba natandika okukuba obufaananyi ndabira ddala nti oli mulogo ne kati we nazze wa naye nagambye bano be baŋŋaye era bayogera ekifaananyi n'essimu bwe wazikubanga ntusevingako mulogo 1 mulogo 2 mulogo 3 wetuzibulookinga kakati n'essimu wazijjangaga wezo wakyusanga n'okuba eno n'eri. Mikwano gyange gyesala nagyo ekisubi buli gwe nalabanga sooka ompe ku ssimu yo kube ku ssimu eno sooka ompe ku ssimu yo kubanga gye tuli eyo tuli bangi abali mu mbeera enoonya ekikumi kya leero tosobola kutuula olina okunoonyeza omuntu gw'oyinako embeera y'obuvunaanyizibwa okulaba ng'ofuna ky'olya buli lunaku naye embeera yeeyo naye siina busobozi busobola kuloga muntu kuba nekyokola tekikumala ate ologe munno. Kale nali ntiisatiisa sobole okumanya mukyala wange andowooleza ki ntiisatiisa sobole okumanya mukyala wange kyalowooza naye alabika nga takyanjagala. Simanyi ekyo kyammwe nja kuba nyongera okunoonya tolina buzibu n'olunaku n'olumu era totya sigenda kukuloga kuba siina busobozi busobola kukuloga. Nabadde sikutidde nnyo kwesitukira nzija obiŋŋambe nti byobadde okuba amasimu ogakyusa kati ŋŋamba mu feesi nti ŋŋenda kukuloga omuloge n'omulogo ne tusisinkana. Siina busobozi busobola kukuloga. Kati siina buzibu nange kasita ombuulidde ate ntutte ekigambo kyo. Embeera nsobola ogitegeera buli omu laavu emukola kiki. Abantu buli omu laavu erina bwemukola. Naye kale katutambule nze ŋŋende mu byange ŋŋende emirimu gyange kambasabire mukama abaluŋŋame. Kale katonda ye byonna bimukwase naye munnange olaba olulala osotiisatiisa oti omuntu ng'ebyokusaaga omuntu n'atuukako obuzibu ne bagamba yatubuulira buli gyatugambanga nti waliyo omusajja gwe bayita Ssuubi y'omu ku abo akola ki ababadde bakuba ku ssimu ye kubanga tugeze baba banoonyereza basooka kwebuuza yasembye kwogera n'ani bayogera ki baani balabe be ne batandika okunoonyereza nga bakweshoninga awo kinene bw'obanga olabika otera okukikozesa nakikozesa lwa busungu okulaba nga nkukolako olutalo okumanya ani oyo era nga neegomba nnyo okukulaba naye sikulinaako buzibu mukazi wange kyekiki kyekizibu ekisinga okuba ekyo. Kale kankusiibule webale buddebo kubumpa netwogeramu n'ompuliriza sayidi yange munaaye kuba tuzze by'oliyo n'okutya tukutya. Siina buzibu. Kuba omuntu bw'amala okukugamba ebyo ebigambo naawe obijjukira bulungi by'oŋŋamba. Lwakubanga bwe weetonze sijja biteerayo bantu. Nja bipuleyinga saba kisonyiwo nnyabo. Tewali buzibu naye nade nja bibateerayo ne kati tekyetaagisa. Kale kankwagaliza emirembe munaaye. Kale nnyabo. Kale baayi bambi. Obadde oli mu kulaba weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ninaabagereka w'omukwano Hope Shifa Nakawombe tusisinkane nate.